ekyokubiri ekikulaga nti anna hadha rajul kana min afqahi sahaba, tumusajja ono yali mukenkufu mu basahaba. Lamma tuwfiya radiyallahu anhu baka abu hurayra bukaan shadida lamma samia bimautihi. Abi hurayra bwe yawulira nti Zaid ibn Thabit yakaaba olukaaba oluyitirifu, faqala nagamba tilakad dafana nnasu lyauma ilman kathira. Ani ayogera? Abu Hurayra, la hawla la quwwata, ayogera omutegedde? Abu Hurayra yagamba yakaaba ngawudde nti Zaid afudde, naga nti lakad dafana nnasu lyauma ilman kathira, abantu olwaleero batadde mu ttaka baziise erimu eki empitirivu. Asa ayukhulifahu Allahu lana fi ibn Abbas, naga naye oba olyawo Allah ajja gituddizaawo ng'agiyisiza mu ibn Abbas, kuba abamumanyi yamusomako nnyo. Asa ayukhulifahu Allahu lana fi ibn Abbas, oba olyawo Allah ajja gitusikiza, ajja gituddizaawo ng'agiyisiza mwani mu ibn Abbas. Kikulaga basahaba bakakasa nti omusajja yali muki? Zaidi yali muki? Yali mumanyi. Kankungeye n'ekyokusatu tegee nti Zaidi yali mumanyi. Ibn Abbas kana yanam ala atabat hadha rajul, Ibn Abbas yajjanga okusoma irimu ewa Zaid ibn Thabit, obudde ne bumuzibako n'asiibula, bwe baggalangawo ne yeebakaawo ku mulyango, baagendanga okugulawo ku makyanga waali, naddamu n'asoma nakuoludda. Man yastatiu minna yafala dhalik fi zamanina hadha, ani asobola okutuuka kwe eddala mu kunoonya erimu? Yasiibula naga ngenzi obudde nga buzibye, ne kana yanaamu ala atabati hadha arrajul radiyallahu anhu, nga yasulawo n'akeera kumanya naddamu n'amusomesa. Tekikulaga nti Ibn Abbas yomanyi? Ibn Abbas omanyi nabi sallallahu alayhi wa sallam bwe yagamba nti allahumma faqihu fi ddini waallimuhu ta'wila, oyo yasule wa Zaid ibn Thabit. Awamu nekyo nga Ibn Abbas bwe biba bitiibwa yasinga ekitiibwa ku Zaid, ono ali mu lubiri lunangira naye raba irimu teriiko ebyo, aginoonya wa mukopi n'atuulawo n'asula nawo omulangira. Kyeka irimu okuginoonya olina kuba ne tawadhu, bw'obeera n'amalala n'effujjo n'amampaati n'okwerabawo tosobola kunoonya irimu, tosobola. Buli kyebasomesa olaba nga akimanyi, buli kyebasomesa olaba nga yayitawo, olaba nga tali ku ddaali tuula wansi w'abawalimu lw'amampaati. Kumba olwozikirira, olwozikirira Ibn Abbas radiyallahu anhu. Ekyokuna ekikulaga nti Zaid yali musajja mumanyi, waliwo amasala mu bitabo bya ilimul mirathi ngago Zaid yekka ye yagawangula, era mulimu amasala gebayita masairu azaidiya, masala ga Zaid ibn Thabit oyo yekka. Era yuzikaru anna nabi sallama qala anhu, kyogerwa nti nabi sallama yamwogerako nagamba nti afradukum zaid, abasinga okumanya ebya faraidhi ya Zaid oyogobula oyo abammere abakyali ddala ttono, abasinga okumanya ebya irimu yabyobusika yani nabbi abanga abagaye nti buli omufunangamu okutankanatankana mu byobusika oyo mugendangawo. Kati munene Zaid ibn Thabit muhirimu nawe omuwulira muzito takuoneka ku lusozi mufiqi, irwa kitafuuka faqihu nga yakulira mumaka ga nabbi, yakulira mumaka ga nabbi oyawangalira radiyallahu anhu. Ku Suraya Islam Media tukuwe mbereze y'omulembe gw'alina omukolo gwetaaga okukwata. Weyune Suraya Islam Media tukola live coverage, tukola obulango bwa video n'obwa audio n'ebirala bingi. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متندا مجفوغا الله سبحانه وتعالى تم سبا سوك ساسا نيمين بكويش تيبو نبوة في محمد صلى الله عليه وسلم نبا الصحابة به نابونا ونامو قبيل وكتوسو نكولي تناسين كان الله سبحانه وتعالى.
tuli ku kitabo cha fe bidayatu al-mutafaqqih nga tuli ku mpisa ez'abantu abanoonya okumanya nga twakoma ku mpisa ey'okubiri mu mpisa z'abantu abanoonya okumanya abaagala okubeera bafuqaha abaagala okubeera abasomi bene eddiini abasomesa baayo n'abagikolerako wamma lyauma tugenda maaso n'empisa ey'okusatu mu mpisa ez'okunoonya ilmu biidhinillahi subhanahu wa ta'ala empisa ezo kama dhakaraha almuallifu rahimahullahu ta'ala. Naam. Bismillah alhamdulillah qala al-musannif rahimahullah 'alam al-julus wasat al-halqa idha tahallaqa at-tulab halqatan fala taq'ud wasataha lima rawahu at-tirmidhi wa qala hasanun sahih an abi mijlaz anna rajulan qa'ada wasat halqatin faqala hudhayfa mal'unun 'ala lisani muhammadin أو لعن الله على لسان محمد صلى الله عليه وسلم من فعل وسط الحلقة. نعم. قال المؤلف رحمه الله تعالى الأدب الثالث من آداب طالب العلم عدم الجلوس وسط الحلقة. إن بس يقصد من بس إذا بان توابنوا يريمو أبانوا يوكم مانيا. وبتاتوا لوقتي وحلقة يساقو يبيكول الدواء. Senga abantu batula awali omuwalimu nga bazze okumusomako okubeera nti omuntu tajja buli batula nga bazze bakola saako bweti abeetolodde omuwalimu bwe babeera baleseewo saako bweti si kirungi gwe kuva eri jjukira buli lw'ova eri ojja kujja omenyaamenya abantu ojja otuule wano wakati mu saako eyo gye baba baleseewo si kirungi kujja twalibulayimi n'atuula wano jjukira waliwo abakulembedde abaagadde okuliraana na seeka kati gwe buli lw'ojja n'odda wano kitegeeza bano bonna ugenda bafiisa ugenda kubanga tobalabyewo ugenda kubanga obanyiiza kati makkati gassaako oba daire yebeekoleddwa si kirungi muntu twali buli ilmi kujja n'atuula wakati mu ssaako wallahi zino adabu allati yadhkuruha almuallifu huna min ahami ladabi zempisa enkulu ennyo ezigwana batwali buli ilmi okubeera nazo kyova olaba maidaanu ya dawa uganda buli nnaku ebaamu ebikolobero ebaamu ebintu bingi kubanga bangi mu batulabu ilmi tebaasoma mpisa zino era tebaazifaako wakhasata neezijja ezigwana okubeera nga twalibu ilmi yatakhallaqu biha ma sheikhihi abangi mu batulabu ilmi tebaazisoma era tebazifaako nosingana twalibu ilmi nga empisa gye yiyisaamu ne batulabu banne nga ndala eyawukana ne empisa ey'obusiraamu gye yeyisaamu n'abantu baasomesa nga ndala nnyo eyawukana nga tegwana twalibu ilmi kubeera nga yatakhallaqa biha au bihi n'olwekyo kyava ayogera empisa zino kituyambe okubeera nga tuzisembeza mu bulamu bwaffe n'okubeera nga tuzikolerako empisa ey'okusatu okubeera nti omuntu twalibu ilmi naawe olaba kifaananyi kirungi balina okubasingana nga batudde gwe n'ojja n'obatuula wakati tekirabika bulungi ne mu mbeera zaffe eza bulijjo kati n'agamba nti adamu ljulusi wasta alkhalqa omuntu obutatuula wakati wa halqa gye baba bakoze idha tahallaqa atulabu halqatan abayizi singa baba batudde mu ngeri ya ssaako bwe bati fala taqud wasataha totuulanga wakati waayo twalibu lilmi totuulanga omuntu anoonya erimu eyaffe ey'obusiraamu ya shariya si kirungi kutuula wakati ne bwe zibeera mpisa mikolo omuntu okuva eri wakati emabega najja nga waguza abantu n'atuula eno si kirungi tekirabika bulungi bujulizi kiki bwe yaleeta ku nsonga eyo lima rawahu tirimidhiyu waqala hasanun sahih hadisi gye yarawa imamu tirimidhi mu kitabo kye sunanu tirimidhi era n'agamba hadisi ntuufu hasanun nungi nga ntuufu bwagatta hukumu zombi naga hasanun sahih tujja kulaba mu bwe tunaaba tusoma musala alhadithi aba ategeeza ki imamu tirimidhi rahimahullah an abi مجلذ أن رجلا قعد وسط حلقة أو قام بشي عن أبي مجلذ أن رجلا مسجى قعد وسط حلقة يطول وقتي ودائر بساكو فقال حذيفة حذيفة يلوه رضي الله عنه صحابي والنبي الجليل ناقام أنت ملعون على لسان محمد مكولي ميري
okuyitira ku lulimi lw'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au la'ana Allahu ala lisani Muhammad, oba Allah yakolima ng'ayisa ku lulimi lwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eyo shak au buli lwogiraba ebeera mina arrawi rawi lhadisi ya shak, so si ye yennyini yayogera, naye ono arawa hadithi okugimujjakaga nti ayinza okuba yagamba kino oba yagamba kino Huzaifa, amakulu si Huzaifa ye yagamba, wabula rawi lhadisi yagamba. Kyayinza okuba yagamba nti omubaka yakolimira oba Allah yakolima ng'ayisa ku lulimi lwa mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'akolimira ani? Okolima kwa Allah tabaraka wa taala kubeera tardu walbu'di min rahmatillah, omuntu yabeera agobeddwa atardu walibtiadi min rahmatillah, omuntu okubeera nti faqad taradahu Allahu wa abadahu min rahmati, Allah amugobye n'amusembeza wala nnyo n'okusaasira kwe subhanahu wa taala, kwe kolima okwa Allah subhanahu wa taala. Ate okolima okwa baddu kwe kusaba Allah amusseeko ki ekikolimo kye, bimaana amugobe mu kusaasira kwe. Allah subhanahu wa taala yakolimira aluwa man qaada wasta alhalqati, omuntu atuula wakati wa saako oba daaira. Laana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama au la'ana Allahu ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam man qaada wasta alhalqa, oyatula wakati wachi wasako, oyo mpisa eyokubiri eyokusatu mu mpisa z'okunoonya elimu nga tujijja mu kitabo kino bidatu almutafaqqi. Na arrabi adamu shabar yambaghi li talibil ilmi ay yaqtasida fi at'am فلا يأكل حتى يشبع لأن الشبع يثقل البدن ويقلل الفهم ويفسد الذهن. فقد روى الترمذي وقال حديث حسن صحيح عن المقدام بن معدي كربة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما ملأ آدمي وعاء الشر من بطن حسب الآدمي لقيمات يقمن صلبه فإن غلبت الآدمي نفسه فثلث للطعام وثلث للشراب وثلث للنفس. قال سحنون لا يصلح العلم لمن يأكل حتى يشبع. نعم قال المؤلف رحمه الله الرابع يعني الرابع من آداب طالب العلم انبسا يوكنا منبسا ومنتوانو نيري مزاينو كبيرانا يو عدم الشبع وبتاليا ناويقرا وبتاليا كويقرا قامبو منتو عاليا نكوتا نايتاو طالب العلم تاينا كجابوات ينبغي لطالب العلم تقواني لو منتوانو نيري أن يقتصد في الطعام وهو التوسط أي يقتصد يعني أي يتوسط وقبيل أنك أبيل وكتي مقول ياكوي تالي أنا أبيل أي تالي أكو كتي نينيو أكد يوك ملمسا وقبيل أنك أقول أتي أسوما فلا بد أي يتوسط أي يقتصد بمعنى أي يتوسط في الأكل أي نقولي قبيل ووكتي مقول يا طالب العلم أغان ينبغي لطالب العلم أي يقتصد في الطعام طالب العلم omuntu anoonya okumanya anoonya elimu ayina kubeera wa wakati mu kulya. Fala yaakulu hatta yashba talya kutuusa n'abwegera n'ayitawo. Lianna shaba kubanga okubwegera omuntu kasalya nakuta n'ayitawo yuthqilu lbadana kuzito y'omubiri, n'oba nga tokyasobola na kwenyeenya nga wakusindikako busindisi nga takyalina nagenyeenya nga yenna akoze eki azitoye ekivaamu omubiri bule guzitowa kusumagira kubanga omubiri gukoze eki guzitoye. Era bangi abasoma oluvannyuma lw'okulya naddala bwe twabeeranga mu kiraasi ez'okutuula ku mbaawo maaso g'omusomesa oluvannyuma lwa bureeka n'oluvannyuma lwa lanci walabanga nnyo abasumagira nga bangi bakoonoka bati bakoonoka lwaki bamaze okulya. Wakadhalika kyovula n'edduruusi ezibeerawo baada dhuhuri ezisinga abantu basumagira emihaadhara bano gye bategeka abaganda baffe dawuraati ilmiya
abasura yabachi abantu kasaba we mmere ngabantu batabuka labe basaba mulaguda mudarasa wakati bakona ko mukoni kati twali bulimi talya nakola chi nabwegera kubanga buli wobwegera mubiri gukola chi guzitowa wayuqallilul fahama siche chuka nokutegera kukendera kuba omuntu alidde nnyo takhtiitati ze zikende okuplaninga kwe kukendera kubanga already taina nnyo bwetaabo akuse kati okutegera kukola chi kukendera fala ya akulu hatta yashba sikirungi kulya nakola chi nabwegera kubanga okulya omuntu nabwegera omubiri guzitowa wayuqallilul fahama okutegera ne kukendera wayufsidu dhihna ne memory eyononeka dhihni ye memory obwongo bwo obwongo bugenda bwononeka olw'okulya ennyo fakad rawa at-tirmidhiyu aidan wakala hadithun hasanun sahih anil miqdami bun ma'ad yakriba qala samitu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul sahabiya ganti yahudi mbaka salawatullahi wassalamu alayhi nga gamba ma mala adami we ashar umwana adam tayinza kujuza chombo echo bubi we ashar we echombo olubuto yakiita chombo kya bubi amayibaga nti olwokubanga ebintu bingi omuntu bwakuta bangi oyinza okulabanga shahawati zaabwe zirinye vanyuma lwokulya nakuta nga anoonya man sayazni biha ani gwanagendako omugenda kenkyamu abalo lukuta nanoonya gwanakuba engumi kubanga kuse obubi okuba abantu buvudde wano nanoonya gwanatemula kati oyo musobola kubanga awulira akuse asobola okutemula asobola okuvuma asobola okulwana ekyo obulaba n'abantu abapereereza abawala bamala kubatwala ne babanywesa ne babaliisa ne bakuta ne babeera ku kyennyanja olumala okukuta kati kati akyayagala ki awedde olaba kati efuuse wiaa asharri wiaa asharri efuuse kanaaluzaala okukuta kufuuse kanaaluzaala naye bamaze okulya ate akyayagala ki kipusa ziridde kikena ziridde engega giridde buli kimu kati nabi sallallahu alayhi wa sallam omwana adamu tayinza kujjuza lubuto ya asharri min batini ya asharri ekyombo ky'obubi min batini mu lubuto lwe hasbul adami yagamba nabi sallallahu alayhi wa sallam hasbul adami kimalira omwana adamu kimumala lukayimatun yuqimna sulbahu okulyayo entonji entonotono kwayinza okuyimirizaawo omugongo gwe ebakaboni kweyimirira amakulu endye ebeezaawo obulamu bw'omuntu emala kyeyali ategeeza alayhi ssalatu wassalam kimalira omuntu okulya endya esobola okukola ki omubeezaawo lianna kullama yaqum sulbul insan sulbu y'omuntu buli weeyimirira fakad qamat hayatuhu obulamu bwe bakoze ki buyimiriddewo kati kyagamba alayhi ssalatu wassalamu nti kimalira hasbul adamiyi kimalira omuntu lukayimatun entonji yuqimna sulbahu ezimuyimirizaawo obulamu bwe nabeererawo nga mulamu bulungi naga nti fa in ghalabat l adamiya nafsuhu kale bw'abeera ngaomuntu munzivuunula ennyangu omwoyo gwe gumuwangudde mu byokulya ma waliwo omuntu nga yo ebyokulya omwoyo gwamuwangula nga mu byokulya petaiti eri waggulu saizi nnene ali kulevu nnene kale obwabeera ga saizi nnene mukulya ng'awulira okulya kumufuukidde okulya ye talina bwomukomako ati ate baleese engege n'ekyennyanja nibaleeta ebigere nibaleeta enkoko seeka byonna naye nina okunyigiriza ati si nkwateko n'awalala mpulira mutufu nzikuse naye buli wetunulira ku kifu ky'enkoko ndaba nga sinza seeka si aki nakwatako akatini neyenyigiriza kati bwabeera ngaoli kweyolevu okuba nti olinamu n'okwenyigiriza mu byokulya olwokula nti bingi awo omwoyo gwe tokyasobola kugufuga mu byokulya yagamba nabbi era yakuwa amagezi bwoba oli kweyedde embeera yagamba nti fathuluthu litaami kale erya kimu kyakusatu nga kyekyemmere
emmere mu lubuto teekamu kiki kimu kya kusatu wathuluthu lisharabi kimu kya kusatu kibeere kya byakunywa olekewo kimu kya kusatu kya byakunywa wathuluthu linnafasi ate olekewo kimu kya kusatu wono siza olekewo kimu kya kusatu kyokola ki kyono siza sheikh waffe Abdurrazzaq ibn Abdul Muhsin hafidhahu Allah ta'ala yagamba nti waliwo omvubuka ya mwewunyisa yagamba nti Nabi sallallahu alayhi wasallam tulekewo kimu kya kusatu kya kusa kimu kya kusatu kye kyokulya kituba tulyamu emmere kimu kya kusatu kya mazzi kimu kya kusatu kyakola ki kya kusa nagamba nti kati seeka nze mutuufu kyenina okukola byonna kimu kyakusatu kimu kyakusatu kimu kyakusatu ŋenda biryamu mmere okusa kuneeyiyizaawe kunaayita omukka tekusobola kubulwawe kubita gunaayiiya gwojja kwetetenkanya omukka gwe gufune wenzisiza byonna naga ti bimeka bibiri byakusatu byonna mmere n'ekimu kyakusatu abimalayo ne byonna omukka gunaayiya gusa munayaga nti aye thuluthaini bibiri byakusatu byonna kabitekemu emmere ekimu ekyokusatu kyatekemu amazzi wali awo omukka gwo gujja kweyiiya engeri gyanassaamu ga bibiri byakusatu byo kabiryemu emmere kimu kyakusatu akinywemu amazzi omukka gujja kuyiira kati ebyo fakad khalafa sunna fakad khalafa sunna aba ayawukanye ne sunna aba ayawukanye ne irshad annabawi okulungamya kwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabbi kati wewulaga nabbi ali musawo alayhi salatu wassalam nabbi ali musawo kuno kujjanya bakwenyini abantu abasawo abasinga olwaliro bagamba endwadde ze tusinga okubeera nga tuboyana naze encya neggulu ziva mu kulya kulya era kibeera nnaku waliwo n'abasawo nga bo basomesa abantu kulya balye batya kubanga endya ennungi evaako omuntu okulwala endya embi evaako omuntu okulwala ng'endya ennungi bwevaako omuntu okukola ki okubeera n'obulamu obulungi abantu yafuula obulamu bwe bwonna okuva ku makya nti kulya talekawo budde bino ebiri munda kutambula system kutambula waliwo sheikh subhanallah doktura omu yatugamba nti bahatta ne okugaaya obugaaya baateekawo omuwendo gwe engaaya omuntu z'alina okugaaya emmere alyoka agimire niyo oliwo yagaa nti ezo zonna engaaya nga ngaaya ki ekyo ze ngaaya mu bbiri n'emmira kati obuzibu obusinga okufunibwa mu ndwadde buva mu kuba nti abantu endya yaabwe system si nnungi allah yatuwa amannyo gano system ya wano esobole okuba nti ekiremye okuyita wano eno munda tekijja kukola naye omuntu agaaya akabebenu oba ekibebenu oba gundi ekinywa nekigaana nakinetereza munda kati bwekiba kigaanyi wano bira shaka munda tekisobola kwetereza kubanga eno ye gate allah gye yateekawo ey'amaanyi eriko abasirikale ab'amaanyi abasobola okuwa bagita pass out nikati gwosobola munda okukola ki okutambula obulungi naye abantu eno pass out egaana amaanyi ne gamugati kino kitu kiremeddwa nayenanga nakinesortinga munda si nakimira ati okivaamu olubuto ne lulwala ne lwesiba ekyenda kikutte bamulongoose lwaki eno system yamugambye wano kyekyo kitakijja kukola munda ye naawaliriza nti kiina okukola ki kiina okutereera kati nabbi sallallahu alayhi wasallam n'atuwa irshadi eyiye nti bw'obeera ng'owulira oyagala nnyo okulya kale olubuto lwo lugabanyeemu emirundi egi esatu kimu kyakusatu kiteekemu emmere kimu kyakusatu kya mazzi kimu kyakusatu obeere ng'olinawo okola ki wosiza abantu bangi nnyo balidde emmere ne babalaba ng'omuntu agudde wansi haaji ajeemu nessaati bamuwujja webali naddala kuyidi emmere ezaidi ezo oba ez'emikolo naga nti haaji kiki ng'ali mu kasonda abaana bonna bamukuŋŋaanidde tetufunye obuzibu wano ate haaji emmere temukutte ng'obuzibu bwa mmere tufunye obuzibu nnanga ne bakuba nga haaji yali awo agudde kyabugazi bamuwujja ajeemu essaati naye ng'ekimugira just kwegerera olubuto lwagala okuwummuzaamu ne luwaawo obudde olukola kubiri munda ne luwummula n'ebyenda byaganye okuwummula ebisooka byobula kibala tusiiba ebiseera ebimu ebyenda ne biwummulamu ate n'ebiddamu ne bikola kala sahnun ono mumanyi mukulu nnyo ku mazhabu ga imaamu maliki bye yabyogera mu kitabu ki jamiu bayanul ilimu wa fadli libuni abdulbarri kitabu kya ibuni abdulbarri sahnun yagamba
انت لا يص... لا يصلح لا يصلح العلم لا يصلح العلم لمن ياكل حتى يشبع لا يصلح العلم لمن ياكل حتى يشبع ili mutegwanira ngako muntu yenna alya nalabanga agenda okuva ku mmere nga amazi kukuta العلم لا يصلح لأمثال هؤلاء العلم لا يصلح لأمثال هؤلاء أبا فانا كوبا يباتو نغا يوكفا كمي أما لكو ودي دانتي كتاچا هنا واتي كا ناديو كاي مكاو أبا تباقوانا باقين دبا قولي مدي مهم دارا باقين دبا كوبا بروكا باقين دبا نوني كسيتولا ساوزا بوندي bakini bano nye mirimu mira wameno yirimu ngo muntu bwatula ku mmere tasobola kuvaawo kujja ko ngamaze kubwegera sahnun yagamba nti amsal haula la yuslihu alilma la yuslihu alilm lahum ili mtakula chi tebagwanira naam aladabu alkhamis adabu almutaallim ma'a muallimi qala qala almu'allif rahimahullah آداب المتعلم مع معلمه ينبغي للطالب أن يستخير الله في من يأخذ العلم عنه لأن العلم الشرعي هو الذي يشكل عقيدتك وسلوكك ويبصرك بطريق الوصول إلى الله ففي صحيح مسلم عن محمد بن سيرين قال إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم با أيتواضع لمعلمه فقد ركب زيد بن ثابت فأخذ بن عباس بركابه فقال تنحى يا بن عم رسول الله تنحى يا بن عم رسول الله فقال هكذا أمرنا أن نفعل بعلمائنا فقال زيد أرني يدك فأخرجها فقبلها وقال هكذا أمرنا أن نفعل بأهل بيت نبينا صلى الله عليه وسلم نعم قال المؤلف رحمه الله تعالى الخامس يعني آداب المتعلم ma muallimihi empisa yokutano yagamba nti kati yagenze ku mpisa ezigwana twalibul ilmi okubeera nga azeeyisa eri gwoyo gwasomako kati zayogera tuli asoose kwogera empisa al adabu allati yambagi litwalibil ilmi an yatakhallaqa biha huwa fi nafsihi yekennyini twalibul ilmi mpisa si zaino okubeera mze yeyisaamu ye kennyini ye nga ye wa amma huna yadhkuru aladab allati yambagi litwalibi lilmi an yatakhallaqa biha maa muallimihi huna kachayogere mpisa twalibu lilmi zaagwana okubeera nazo za engeri amakulu mufunze omuyizi agwana kweyisa atya eriseekawe ayogere mpisa omuyizi zaagwana okweyisaamu eriki ngeri oyo gwasomako nagamba esoka yambagi litwalibi lilmi kigwanira ddala omuntu anoonya okumanya ayastakhira Allah okubeera nga yeebuuza ku Allah fiman yaakhudhu lilma anhu ani gwagenda okusomako ani gwagenda okujjako erimu لأن العلم الشرعي كمان غير ميافين يوب سلام يديني هو الذي يشكل عقيدتك يكو يتريزا انذكريزا يو يكفورا تشيولي من ذكريزا اسوكبول كفورا نقولكو عقيدة الأشعرية اسوكبول كفورا نقولكو عقيدة إزابا توابابولا كمان بين ذكريزا نيجا بانتزبكريزا إلا بزروان يليلا إلا بلابانغا انتوف kati bwonogera n'osoma ku musajja nga alina aqidatu ashariya ogenda kugenda nawe bwoto bwonogera n'osoma ku muntu nga bidaati yalaba zalina okulwanirira ogenda kubeera bwoto bwonosoma ku mubutadiro ogenda kubeera mu butadiro bwonosomera ku muntu ali ku manhaji assalim
manhaji yaliko nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne basahaba be naye bogenda okubera bonogena nosoma ku ba ashabu al ahzabi bananyi bibinja binja naye ogenda kubera muntu wa kibinja tuli ba kibinja kino tuli ba kibinja kino ogenda kuwanira bibinja togenda kulwanira sunna za nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni bwana bila obujulizi nga weyole Qur'an egamba kino Allah kyagamba nabi kyanagamba olukubo oli osoma ku baseka be bibinja ogenda kera kumachanga na olwanira bibinja ngolwanira sekawo nga mwetekamu bubinja bingi lacho vululi akati bibinja biyitirivu eh kullu hizbin bima ladaihim farihun kullu hizbin bima ladaihim farihun nga buli kabinja we kali kali happy abantu buli kera batekawo bubinja obwenjawulo era ba muassisuna babo eh muassisu kul hizbi arwanira chi hizbiya arwanira hizbiya group ye tonde tulino kunonya twali bul ilm al haqiqi ainoku okusaba Allah mulage sheikh chigwa asoma ko yirimu kubanga omuntu asobola kubira nga ina yirimu mpitirivu asomye kuba seka banji ninga akida yesintufu nga agenda kubuza kati botebuze ku Allah wotosaba Allah kulaga seka mulungi ogenda kusoma eliyo omusajja omwono ne fomu chama achuse akida yo ale sheikh jagamati ilimu ya fene yo obusilamu teyinga ndala a elimu ya fe yobusilamu ine ntondo enzikiriza yokuteera oleme kusinza ntana oleme kubera mu nabida oleme kubera muntu mushia oleme kubera min al khawariji oleme kubera mu basufi bakubadde bayomba lwetuogera abasufi nakusoba yombo kamal abasufi simanyi busufi kibobogerako kubanga fetuogera ku busufi kwatwanyonyoddeko akatunde eggulo Nika cha abatu buuza nti busufi kisitimanyi bo bagala busufi kibetu batuogera eh nabo benyine abatu buuze be bamanyi busufi bwetuogera ko kubanga teri muntu ayinza kumanya Qur'an namanya hadith za nabi namanya aqwal ulama natandiko kuvuza mu busufi kiboyogera ko taliyo abamanyi busufi bwetuogera ko wabula abayagala kuleta shubha mu bantu kubabuza abuza kuteka shubha kubuza abuza ba neye nyine hakikata nabamanyi omutima gwe kuba kumubulira amazima obusufi obubagogerwako era obuli madhmum bobuvumirirwa kati sheikh kyagamba nti yambaghi li talibil ilmi omuntu agenda okusoma kimugwanira okubeera ayastakhira Allah fi man ya'khudhu al ilma anhu ani gwajja kuirimu lianna al ilma shar'i kubanga ilimu ya fene eyo busilam huwa alladhi yushakkiru aqidataka yekutereza munzikiriza yekufula kyogenda okubeera abantu banji nyote bali badde banabida niyo kuba bajja kubanuna kuba nabida nibukira ku machango rwe kiba karubira nnyo kuva kubida kubanga banuna kuba chafu kizibu nnyo omuntu anunye kuirimu entufu naagaana okuva ku kichamu gomuga nti kichamu wabula abantu boyogani bamaseka banji baga nti mundi otwasumana yo kuva mu primary ne bilali ne wa ne kujamia ninga ainamu ihrafat ainamu ihraf aina mukhuzabarati nga ina nye bintu ebyo nga kuvadda bilimu kati omuntu bwatu imma wakawaabwe n'abantu bewangalira mbali bwe bato katulwayo kizibwo kumuchusa kati abaana abato abanonya elimu tulina okubategeeza bani be baba basomako sibuli agamba nti qala Allah ta'ala qala ar-rasul ngogenda bugenzi n'otula abadan oja kutula mu kifo ekikya kubanga bono mara okunywa ekikyamu wallahi okivaako olutalo kikyamu okukivaako olutalo Chovola omuntu akola bidia kizibu nnyo kuva ku bidia era kizibu nnyo kujenenya kubanga alaba dini hali yumkinu li insani ayatuba min ad-dini muntu asobola okwenenya dini inna allaha kad hajaba at-taubata an sahibi bid'atin hatta yad'aha allah yatekawo ejiji wakati wo kwenenya no muntu akola bidia kutusanga amazo jivako inna allaha kad hajaba taubata an sahibi bid'atin hatta yad'aha allah yatekawo ejiji wakati wo kwenenya no muntu akola bid'a tasobola kwenenya okutusa nga amazo kuleka bid'a chovola ba shaitani sanyukira nyo muntu akole zambi abba ayenda ayariba neita sanyukira muntu sanyukira nyo muntu anali azamanya na ajariba amakulu omuntu akola amazambi no muntu akola bid'a akola bid'ati yasingo kuba omuganze wa shaitani shaitani kwisingo kwagala Rwachi ni anahu la yatu. Tayene nya kubida tazivako. Elabina mkuzidu wanirida. Tazivako. Na yunu wama zambi ama nyinti ilu zambi.
era amanyi ebyo Allah talyagala, era naye alikola omutima gweraliikirira, era nebwa omugamba nti wallahi nange okunywa sigala saagala, naye ndabiraawo munsabireko, olaba nti akimanyi kyakola si kituufu, naye wabidi alwana n'ayomba n'ajjayo bwina n'ajjayo kawaid n'ajjayo ki n'ajjayo alwanirira bid'a kubanga amanyi eddiini olw'okwagala byabayagala. Sheikh n'agamba nti agamba nti irimu yaffe eno ey'obusiraamu yetereeza enzikirizayo wasulukaka n'empisa zo wayubasiraka bitariiqi lwusuuli ila llah wayubasiraka bitariiqi lwusuuli ila llah. Irimu yaffe eno ey'esharia yekumulisiza ekkubo erinaakutuusa ewa Allah ettuufu, obukubokubo bungi, naye irimu yaffe eno yekulaga ekkubo ettuufu butya bw'onootuuka, yekuyigiriza butya bw'onootuuka eri Allah subhanahu wataala. Fa fi sahih muslim an muhammad bn sirin qala inna hadha lilma diinun fanzuruu amman taakhudhuuna diinakum. Imamu ibn sirini mu kitabo ekya sahih muslim yagamba nti inna hadha lilma diinun, bannange eno irimu yeddiini yennyini, sigamba nti irimu kirala n'eddiini kirala, wabula irimu gy'osoma yeddiini gy'ogenda okukola, yeddiini gy'ogenda okusomesa. N'agamba nti fanvuru amman taakhudhuuna diinakum, mwetegerezenga nnyo ani gwe mujjako eddiini yammwe, mutunuulira ani gwe mujjako eddiini yammwe, kubanga buli muntu ajja kwogera by'ayogedde, gwe tosobola kwawula nti kino kituufu oba si kituufu. Nisaba Allah kulage amazima, mwetegereze bw'olaba omuntu ng'asomesa ebintu naye by'osigala ng'owulira birimu akakunkuna, la tabtaidu anhu, mwesambe, kubanga munaku ajja kubuza. Eddiini ya agla shay'i, abantu kye balina kyekintu kyebbeeyi eddiini, naddala enzikiriza. Kati bw'otandika okubayingizaamu enzikiriza enkyamu oba obakoze bubi, enzikiriza kyekintu ekyebbeeyi, eddiini kyekintu ekyebbeeyi abantu kye balina ku nsikulo, kyebagenda otuukana kiwa Allah tabaraka wataala nga beesiimye enzikiriza. Kati buli lw'otandika okugwa mu nzikiriza z'abantu n'otandika okubayingizaamu ku zaabaraati n'obayingizaamu bidaati n'obayingizaamu ebintu olw'okuba oyagala sumaa, oyagala shuhura, oyagala obusowaani bw'omuceere, oyagala kabasimati, oyagala amabaasa, n'otandika okuyimirizaawo bidaati ne shuhura, onoonya shuhura, onoonya sumaa, wallahi abantu bo bakoze bubi, era obeera osudde obwesige, osudde bwesige, wakhasatan n'okusinga abantu abasomeseddwa baseeka bali ku manhaji entuufu. Bwe bajja mu bantu ate ne batandika okusomesa ebitali ebyo baseeka bye baba basomesa, baba bakoze khiyana, baba kumpanyiza abasomesa. Nti natakharaja mu jamiatu islamiya ye Madina, ne bakuwulira ng'osomesa bidaati, la hawla wala quwwata illa billah, faqad khunta al umma, umma oboji ogikoze ki, ogikozeeko khiyana. N'agamba empisa ey'okubiri, ayatawaada limuallimihi, omuntu anoonya erimu kimugwanira okubeera nga mwewombeefu nnyo eri seekawe gwasomako erimu, okubeera omukkakkamu. Faqad rakiba zaidu bunu thabitin fa akhadha bunu abbasi birikabihi, ibunu abbasi atuwa ekyokulabirako ku kyo, zaidu bunu thabiti yeebagala ku nsolo. Ibn Abbas sahabi omuto aina n'oluganda ku nabbi sallallahu alayhi wasallam, n'akwata ku bintu bino byalinnyirako, amukwatire wa walinnyira okukola ki, okutuula ku nsolo, n'akwata bino byalinnyirako. Oba ekigambo rikabihi bwe bakikozesa olumu, baba bategeeza nti n'atambulira emabega w'ensolo ye, byonna bitegeeza kimu, byonna bitegeeza ekyo, kubeera nga wawansi koona ali waggulu ku nsolo, byonna ge makulu gebiwa. Imma basobola okikozesa nga bategeeza nti yatambulira emabega waki w'ensolo ye ng'ono ali waggulu, oba okumukwatirako bino byakolako byalinnya byateekako ekigere ng'alinnya ku nsolo aleme kubeera nti oba eryawo emusuula, oba okumukwatira omuguwa, omuguwa gino egikola ki, ensolo egitambuza ensolo n'okugigoba. N'olwekyo byonna byonna babyogera mu shari abamanyi, kitoola okutegeeza okutambulira emabega w'ensolo y'omuntu nga gw'oli wansi y'ali waggulu,
oba okubeera ng'omukwatirako ensolo ye imojikwata emiguwa ng'ogitambuza oba okumukwatirako wano waalinyira. Kati Ibn Abbas fa akhadha Ibn Abbas birikabihi faqala Zaid naye olw'empisa omusomesa omulungi faqala n'amugamba tanaha yabna ammi rasulillah namuga kireke vaawo ndeka totot nasemberayo vaawo vaawo tokikola kubanga ekyo abaatukulembera abalongoofu bonna twali buli ilimi buli lwe yeewombeekanga nnyo bwe yalaganga empisa ennungi ennyo eri omusomesa nga n'omusomesa amusaasira anaye amuyisa bulungi era olunaku kunumu Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yafuluma mu muzikiti bwafuluma abayizi ne bagenda abamugoberera bamuwerekerako musana n'abagamba nti muddeeyo ne bamugamba lwaki tukuwerekerako n'agamba nti eyo fitina eri awerekera ne gwe bawerekera eyo fitina eri awerekera ne gwe bakola ki ne gwe bawerekera mugende ku byamu timumperekera tayagala sheikh kumuwerekera ne sheikh alaga bukakamu teyeerabawo ku bayizi be teyeefuula kitalo ku bayizi kati Ibn Abbas ono hakikatan yasoma erimu nyingi nnyo okuva ku Zaid ibn Thabit Ibn Abbas kubanga Zaid ibn Thabit yali min fuqaha sahaba kana min afqahi ashaba ono Zaid ibn Thabit kubanga yawangalira mu nyumba ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila waqad akhadha anhu kathira ono yayiga ku Nabi sallallahu alaihi wasallam ebintu bingi nnyo era ekikulaga nti Zaid ibn Thabit yali mumanyi wa amaanyi nyinza okukuwa ebintu bibiri ebikulaga nti Zaid ibn Thabit yali wa amaanyi muirimu ekisooka ye kennyini yayogera ekigambo ekikulaga nti yali amanyi ng'ate kizibu nnyo abasajja abo n'irimu yaabwe n'okwewombeeka kwabwe ne tawaduu ne ikhilaasu gye baalina okuvaamu ekigambo ng'ekyo nga tewali nsonga Rafi ibn Khidaji waliwo amasala ge yali ayogerako ga nnimiro kati ng'agamba ekyo Nabbi sallallahu alaihi wasallama yakigaana kati ekigambo ekyo ne kituuka ku ono Zaid ibn Thabit bwe kimutuukako nga Rafi ibn Khidaji agaana abantu n'agamba nti rahimallahu akhi Rafi ibn Khidaji naga nti rahimallahu akhi Rafi ibn Khidaji Allah asasire muganda wange ani Rafi ibn Khidaji n'agamba nti ana a'lamu minhu wa afqahu minhu bi kalami nabiyyi sallallahu alaihi wasallam chali chinene ana a'lamu wa afqahu minhu bi kalami nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yagamba nze musingo okumanya n'okutegeera ebigambo bya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekyo chali chinene munjogere nyango ebatazikia munjogere nyango ebatazikia omuntu okwe watazikia eyo chinene wallahi kiba kisusse ne tawaduu gye baalina ne ikhilaasu gye baalina n'okumanya kwe baalina yali amanyi byayogera era ekituufu kiri nti kyeyali ayogera ye yali omutuufu nagamba ekyo nabbi yakikkiriza si kituufu kyayogera neeraba bwe yamuga rahimallahu akhi Rafi ibn Khidaji Allah amusaasire muganda wa naye byonze musinga okubitegeera okuva ku nabbi era mbimanyi nnyo okuva ku nabbi n'abagamba ekyo mukikkirizibwa kyagamba si kituufu si kinene ekyo kinene era bw'okyogera ku mulembe gwaffe bayinza okukuba nogaa nze nnairimu okusinga gundi bayinza okukuba nambe gwaffe tebalwa kuba nakuvuma tebadde nakusomako ekyokubiri ekikulaga nti anna hadha rajula kana min afqahi sahaba tomusajja ono yali mukenkufu mu basahaba lamma tuwaffiya radiyallahu anhu baka abu hurayra bukaan shadida lamma samia bimautihi abi hurayra bwe yawulira nti Zaid ibn Thabit yakaaba olukaaba oluyitirifu faqala n'agamba tilaqad dafana nnaasu lyauma ilman kathira ani ayogera abu hurayra la hawla wala quwwata ayogera omutegede abu hurayra yagamba
yakaba ngawudde nti zaida afud naga nti lakadi dafana nansu lyawma ilman kathira abantu olwalero batadde muttaka bazise irimu enki empitirivu asa ayukhulifahu Allahu lana fi ibn Abbas naga nayo obolyawo Allah jajitu dizawo ngaji isiza mu ibn Abbas kuba bamanya musoma konyo asa ayukhulifahu Allahu lana fi ibn Abbas obolyawo Allah jajitu sikiza ajajitu dizawo ngaji isiza mwani ibn Abbas chikulaga basahaba bakakasa ntayo msaja yali muchi zaidi yali muchi yali mumanyi kankungaye ne chokusatu tigendi zaidi yali mumanyi ibn Abbas kana yanam ala atabat hadha arrajul ibn Abbas yajjanga kusoma ilimu ewa zaid ibn thabit obudde ne bumuzibako nasibula bwebaggalangawo neye bakawo ku mulyango bagina okugulawo ku mashanga wali nadamu nasoma nakuoluta mayi yastatiyo minna yafala dhalika fi zamanina hadha ani asobola okutuuka kwe eddala mu kunonya erimu yasibula anaga ngenzi obudde nga buzibye ne kana yanamu ala atabati hadha arrajul radiyallahu anhu nga yasulawo nakera kumanya nadamu namusomesa tekikulaga nti ibn Abbas yomanyi ibn Abbas ummanyi nabi sallallahu alayhi wasallam wayaga nti allahumma faqihu fi ddini wa'allimhu ta'wila oyo yasule ya wa zaidi unithabit omunye chunga ibn Abbas bwebiba bitibwa yasinga kitibwa ku zaidi unalimu ruyo lunangira era bayirimu terike ebyo ajinonya wa mukopi atulawo nasula nawo umulangira Shaka hili mwuku jino yoyina kubani tawadhu. Mwubila na amalala, nefujo, na amampati, no kwela bau. Tosobula kunonya hili. Tosobula. Mwichiba sumisu ulabanga chimanyi. Mwichiba sumisu ulabanga ya ita uu. Ulabanga talikudai tu ulawansu wa wawalimu. Kwa amampati. Kumbo ulozikirira. Ulozikirira. Ibn Abbas, radhiyallahu. Echo kuna, echikula ganti zaidi yali msajja. Mumanyi. Waliwa amasala. Mubitabo bya ini mulimirathi ngago zaidi yekaye yagawangula era mulimo masala kibaita masairu azaidiya masala ga zaidi guni thabit oyeka era yuzikaru anna nabi sallama qala anhu chogerwa anti nabi sallama yamogerako nagamba anti nti afradukum zaid afradukum zaid abasingo kumanya ebya faraidhi ye zaidi oyegumla oyaba mmere abachali dalatono abasinga okumanya ebyayirimu yabyobusika yani nabbi abanga abagenti buli mufunangamu okutankana tankana mu byobusika oyo oyo mugenda ngawo kati munene zaidi bune thabit muhirimu nawo muulira muzito takuoneka ku rusozi mufiqi irwa kitafuka faqihu nga yakulira makaga nabbi yakulira makaga nabbi uyawangalira radiyallahu anhu kati ono ibn Abbas omuyiziwe amuweleza amukwatira ne ku nsoro atambulira wansi wa nsoro ye kati ne ibn Zaid amgala sembera yo totambulira mabega wa nsoro oba tokwata nsoro jireke ndeka faqala zaid faqala yani ibn Abbas faqala hakadha umirna an naf'ala bi ulama'ina ibn Abbas bwamuga nti sembera yo nsoro jireke yaddamu nagamba nti hakadha umirna an naf'ala bi ulama'ina bwetu twetwalagirwa okuyisa abamanyi baffe makuru okuba abakkaka mujibali n'okubaweereza faqala zaidu ni zaid namuddam namuga nti arini yadaka ndaga omukonogo leto omukonogo fa akhrajaha ibn Abbas nagufurumya faqabbalaha nagunywegera zaidu radiyallahu anhu wa qala inna mugamba hakadha umirna an naf'ala bi ahli bayt nabiyina sallallahu alayhi wasallam nanga nafi wote batulagira okuyisa abantu abava mu nyumba ya nabbi waffe sallallahu alayhi wasallam nafi tubagulumiza ngatubanywegera no banywegera ahula nabe mpise zili wakati wa sheikh na umizwe nganti nafi abantu abava mu nyumba ya nabbi
tuba wechitiwa ekitutusa nokuba tuba nyuegera ku mikono gyabo. Jim agamba nti ayasbira ala jafwati tasduru min shaykhihi au su'i khulqihi. Omuyizi anonya elimu ayasbira ala jafwatin tasduru min shaykhihi, aina okubeera omugumiikiriza mu jafwa. Jafwa huwa su'u al-ishra walmuamala walghilza washidda. Ebyo nabyo nabitegeeza jafwa. Jafwa kwe kuba nti seeka yeeyisizza bubi eri omuyizi. Omuyizi alina okuba omugumiikiriza mu ngeri ezimu seeka ze yeeyisaamu obubi gyali. Okiraba? Alina okuba omugumiikiriza ala jafwati tasduru min shaykhihi, mu neeyisaamu ezimu embi eziyinza okuva mu seeka we. Wa su'u khulqi, n'empisa embi. Jafwa yani su'u al-mu'ashara. Su'u al-mu'ashara walghilwa, hizo kuba lazimu ukambwe nokuba nti alazimu kwa bukambwe amyumyuddemu ko nyawo seeka, kati okumyumyura n'obukambwe nokuba nti yeyisizaamu ko bubi anonya irimu akyayi nokola ki okigumira okuva mu seeka we. Wala agamanti wala yasudduhu dhalika an mulazamatihi, ekyo tekimuziyiza kusigala nga akyalemera ku seeka we. Baba ina kakantu akatunuka afunye museeka we, ekyo tekimulemera tekimulobera kusigala nga akola ki alazama alemera ku seeka we, abeera naye asigala naye akyatambula naye. Agamba nti wayabdau huwa inda jafwati sheikh bil itidhari, wabula tekimugwanira na bugwanizi yeye nyini walaba seeka ng'olumwa akanguddemu ku ddoboozi n'abanga omuyizi yeetoowaza n'okwetonda. Sheikh wallahi tusonyiwe, tuyinza okuba tukusobeza wati tukulaba akungu kambola kote. Wallahi tusonyiwe sheikh. Wallahi sheikh tusonyiwe, wallahi na'tadhiru. Yani yeye nyini yekola ki ne yeetonda ezi sheikh nakati fa inna dhalika bwakola ekyo abuqa limawaddati shaykhihi wa anfa'u li talibi, ekyo kyekisigazaawo omukwano wakati wa seeka n'omuyizi. Wa anfa'u li talibin, era kyekisinga okugasa omuyizi. Kubanga omuntu nga bwe kyajja mu hadisi wama tawaada ahadun lillah illa rafa'ahu llah, omuntu tayinza kwekakkanya ku lwa Allah nakakanekakkanya wa sheikh olw'okunoonya empeere wa Allah kugira ngu Allah oyo omuntu amusitula. Nolwekyo yeona omuyizi alina okwekkakkanya. Ekirala yagamba nti ayajirisa baina yadai lmuallimi jalisata ladabi, alina okutuula ayajirisa baina yadai lmuallimi, alina okutuula maaso g'omuwalimu we jalisata ladabi olutuulo olw'empisa. Agamba nti wayusgiya ilayhi yani wayuhsinu al-istima' ilayhi, nabanga amuwuliriza nnyo. Amuwa yani yamiru ilayhi, amuwa obudde amuwuliriza, obwongo bwa bukola ki abuteekayo. So sikuba eno seeka asomesa ate ali ku kasimu alo tukyali mu darasa, la darasa si imu tebagikwatira mu simu kuba ali kubina ate ali kubina ali la ayina okumuwa amatu. Wa ayuhsina khitabahu maahu, wallahi zina empisa nkulu nnyo. Wa ayuhsina khitabahu maahu, tengera batulabu lilmi twali tutambulira ku zina empisa okuyambagana kwemulaba mubawalimu tekwali baddengawo bwali mbe Uganda okuyomba twali baitu tuyomba nga twakwata zina empisa twazisoma kubawalimu baffe, la abada. Agamba nti wayuhsina khitabahu, ng'ayogera bulungi nnyo esseekawe, waba ayogera esseekawe ayogera bulungi. Era kiwala abasseeka betusomyeko n'abayizi ababasomera bwe baba boogera abayizi nga boogera ne basseeka, wallahi omanya nti ono seeka ono muyizi omanya. Betusomyeko bonna ayogera ne seekawe bulungi. Sheikh barakallahu fiik, tubadde tubuuza kino sheikh. Allah ahsan Allah ilayka sheikh, natlubu minka an tu'ida lana hadhihi al-ibara sheikh. Saba Allah longose joli tubaye tusaba tuddiremu ibara eyo
Sheikh hajizo kubaba badai na chabose. Mukusoma wano. Na hiyo nga tuharibu ilimu tasubula kuhajama Sheikh. Na mga Sheikh waliwe chobose. Abadan. Aga wallahi Sheikh. Ahsan Allah ilayka. La tulubu min fadlika an tuida lana ibara. Sheikh tukusabu tudema ibara. Kadne Sheikh mkudam. Amanya wumanyanti wano. Unuwasabi mbadile m. Wate kukubaliwa illa. Imma masala. Nga ina chale seyo, anyonyo deko pati emu nda nata jisoma. Oba ina chabu se, oba ina chasomi obu vi. Ngoi lulimi, fedetuliba warabu. Usubuli kutika ko, vama, wali wochi, fatha. Ni huli nagamba la, Sheikh tusaba tudemu wana. Sheikh tubade tusaba. Bwa wadewe chibuzo chitudemu. Na hama yanti wali woku etafu. Ezuzo nazuna, suya nonji nyo. Tuali buli ilimu kubila ngazi koze sa, nga yoganechi, ne Sheikh. Sheikh mara ayukum fi hadha aizo kubaya baddai na rai jalaba wabaddai na chaulira ni hati omuganti seka wali woseka gundi agamba ibi tumabigamba seka wo yaki seka gundi agamba tumabigamba seka webi wabula abuganti Sheikh mara ayukum fi hadha alqawl Sheikh itgamba chino mchiraba mutia wala siga mara ayukum fi hadha chino Sheikh mbadde mchiraba mutia Sheikh wabaya masala ama nagazia ila rumu Sheikh wallahi nawiza Sheikh Muhammad Mukhtar Shinqiti nga somesa hafidhahullahu ta'ala ya somesa nabako nukta kapati akamu akali mchigambo nata nyonyula masala ako ni wabira wo omuize omu namga Sheikh ahsanallahu ilayka sabah Allah longo sejoli natulubu min fadlika antuida lana jumla waifisawo tudilemu kutisomira jumla yo Sheikh wallahi we yata andiko kudamu jumla ngatanaba kudamu jumla yagama nti rahimallahu hadha at-talib Allah sasire omizono naga nti hakikatan mujumule eno mulimu amasala gesogedde era ate kokubaga abadde geza mukunga mbadilemu basomere jumla yo ne uli ayi kyasaba tusaba tudilemu tusomera jumla yo uli kyasabi ninga hakikana yagala kubanyonyola masala go Sheikh gatakoze echi gata yogide ne yamga tusaba tudilemu otusomere jumla yo شوف حسن المخاطبة والمكالمة إن جري طالب العلم الحقيقي جايوغرامتشي الشيخوي وألا يسبق إلى شرح مسألة أو جواب ولا يقطع على المعلم كلامه ويتخلق بمحاسن الأخلاق بين يديه سبحان الله لا حول ولا قوة إلا بالله يقام بإشارة وأن لا يسبق إلى شرح مسألة يعني وأن لا يسبقه وأن لا يسبق شيخه وكبيرا أنك تقولين برسيك مكون ينولى مسألة قلنا شيخ وابا يقدى مسألة نتنا بقى ينولى ونوى بوغا ماني تقولات تو يقدى تقام بشارة تقولين برسيك وقلت مسألة تشينو لا اسكت حتى يفسر حتى يبين لك المعلم هذه المساله سيركا يبو غاماني سيغانتو بي بسو مسو باتو بيماني لا بيجو بو بيماني انا كما شيخ وفي شيخ مغاندا وفي شيخ محمد شيخ فهد سموانغا كتسوما وشال نسن عبادي نمغا شيخ اسوبلو كسوميسا ويكي نامبا نيو كوبي غا حديث زنا ذا سوميسا توبا ديتو زيماني غير توازي سومدا Urusi mujami ya, urusi mbirari, urusi mba maseka bafe mizikite. Wichi namba ni yoku vili. Na ye, muwike yoku satu. Na yogera masala. Nganewo olinonye nsiyo nato inawo inza gaja. Faide muno wango jugulide wekisi sato jifuna. Urusi nga faide jide na mchibuzo, mbuziza bubuza. Na yogera faida. Nganewo olisome bitaburu kumi tosobola jifuna mu. Nga nibu suma, nudu ugonu vanu, nudu suma, nudu nufuka doktora, nufukani. Nga toi nawe wali jije. Nge wandi kiwa nabu ino wa gold. Nitu sobra jifuna illa bil mulazama. Kujia kongo mwade konyo, nore mirao. Ujirimu baga tako ngati, uyunaku wako kugatako. Paka luikira kumachange kuze. Begina baga tako katonotono. Uzumuru gatako muwichi emkamu. Muwichi namba yonaka. Oba sharhi kalima. Ninga tuwe ya kubideye kalimeyo baji sharha bati. Kati omuizo omurungi takule mbira seka mkunyo nyola masala gona. Au jawabin obo kwa nukule nsonga yona. Tusingane ensobi nyeji mbatulabu ilmi. Babu uzaba maseka anga wetuli.
Ugena kula batwali bil ilmi nga yanukudde. Nugambo no muizi munnaffe wa ngeri ki babuziza seka lwaki talina seka waffe naddamu. Olwokuba yakiwulira olusi akimanyi olusi gwe babuuzizza yennyini ayinza n'okuba ye yakimusomesa kati naga ye shaakhi soka ye yabisomesa dda naawe egwe tokimanyi gundi ddala yaakhi babuuzizza seeka linda kuseeka koleki ekyo ensobi nnyingi nnyo gyetulaba mu batulaabulilmi bannaffe bagikola nnyo awali sheekha olwokuba sheekhaagonasheekh amasenaga yaganyonyola dda emyaka esatu seeka asomesa oli waawa twali bul ilmi yaakhi sirika buli bababuuza seeka ne bababuuza subhanallah wa sheekh waffe bamwita abdullah al ahmadi hafidhahullah ta yatusomesanga hadithi yatugamba subhanallah nti yatuulanga e madina mu bamaseeka abanene abakulu abamanyi nga batudde naye nga bayisa oluusi olukiiko lwabamanyi baseeka nebateekawo abamu gwe naawe naawe mwe mugenda okwogera ku masala naye yagaa nti wallahi baayogeranga ku masala naye ngo ye alaba mu batudde mulimu abalina irimu ekubisa bali emirundi nga kikumi aboogera naye nga batudde awo tebalina kyeboogera naye nga ti nga mu batudde obutuuzi awo alaba mulimu abamanyi abanene nga bamanyi okuhalala amasala oganyonyola tahariraha okusinga abo emirundi nga kikumi naye nga bali mubatudde awo bawuliriza bali atulinde tulabe sheekh rayi yabasheekh bagamba ki naye nga bano irimu etiriika batudda tuuka mu halaka ya sheekh abdulmasid abadi nga bamaseeka ababasomesa mu jamia mutudde nabo ate nabo bakutta ebitabo nabo bawandiika babuuza sheekh nibwe omukonaka yaheekhnsomesa mu jamia uliza sheekh abantu bagulumiza bamasheekh wallahi waliwo sheekh rushaidani hafidhahu llahu taala sheekh namubuuzanga ebibuuzo sheekh munene nnyo senga sekafadi abadde yali mbabuuza sheekh rushaidani yani asomedde sheekh abdulmuhsin abadi emyaka n'emyaka yamusomera emyaka n'emyaka iri mujayina nene naye namubuuzanga ebibuuzo nga tuliawo muhalaka ya sheekh obaalo sheekh amaliriza obaolusitannajja nanga yaakhi tombuuza linda sheekh ajje linda sheekh ajje awewuunya sheekh baita aziramu naye nga asomesa ku jamia musajja mumanyi nnyo mu hadithi era lumu namusinga mu jamia nga tulina mu lifuti nemubuuza ebibuuzo bibi yanyanulako kimu nemugwa sheekh takbiira eno gye baleeta oluvannyuma lwessala ntuga assalaamu aleikum warahmatullah assalaamu aleikum warahmatullah allahu akbar naye nga sheekh eyo takbiira eyo gyogerako ki naŋamba nti nambuulira naga sheekh mukbil agamba weeri sheekh abdulmuhsin abadi agamba teriiwo nabbi awo ibuni abbasi yali ategeeza adhikar subhanallah alhamdulillah allahu akbar nayogerako takbiira nagamba oku dhikiru ljuzui wa iradati lkulli yayogerako kitundu ku adhikar yali ategeeza adhikar subhanallah alhamdulillah allahu akbar naga nti nategeeranga eswala nabbi ewedde bitakbiir nategeeranga kuki ku takbiira bimaana kuki ku adhikari subhanallah alhamdulillah allahu akbaru nayogerako kitundu ku adhikari ngaomuntu bwagamba nti buli mutwe oguli wano ngwagala naye abatategeeza mutwe wabula buli muntu aba akoze ki amwagala jje nokyo bakita dhikiri aljuzui wa iradati lkulli oyogerako ekitundu naye ngaotegeeza kyonna naga yali ategeeranku adhikari naga sheekh abdulmuhsin abadi aga teziriiwo ye sheekh mukbil agamba weziri nemubuuza ekyokubiri kyembadde njagalamu ekyo nanga yaakhi ojja kubuuza sheekh laba subhanallah tuli babiri mu lifuti yagamba ojja kubuuza ki ojja kubuuza sheekh olwokuba ndaba tera okutuulako mu darasa ya sheekh ojja kubuuza sheekh naye lwaki abaditanyanukula naye agamba olina obusobozi obutuuke wa sheekh naakubuulira bingi lwaki togende wa sheekh nolwekyo eyo nsobi nnene nnyo batulaabu lilmi gyetubakola oba gyetukola okubeera nga twaŋŋanga amasala okubeera nga gaali badde gaabawalimu baffe bamubuuzizza ate naawe nokola amasape noganukula noleeta gundi enkola teri nungi aga nti waanla yaqutaa ala almuallimi kalaamahu si kirungi twali bulilmi kusaza mu muwalimu ngaasomesa ayogera nomusazaamu ekigambo la si kirungi tomusazaamu muleke amaleyo ki ekigambo ki nebwe olina faida nebwe olina manfaa nebwe olina ekintu kyolaba nga kikulu nnyo nayet anla yumaari sheikhahu fafi sahihain عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال دعوني ما تركتكم إنما هلك من كان قبلكم
بسؤالهم واختلافهم على أنبيائهم فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم ناغامبا okubeera nga tawakanya tasika muguwa amuwalimu we talibu ilimu omulungi tasika muguwa la yumari sheikhu takuba mpaka amuwalimu we tamugamba ate waliyo kino ate seka tuwulira bino la tasika muguwa tawakanya amuwalimu we tamubuuza ate kino seka naye nze ndaba wadde ogambye naye kino nakyo ndaba kyali badde kikola la abada tuhula ba imma banji abasu maku imamu maliki baga nkana nataadabu minhu al akhlaq kabla al ilm tuamusuka amusuma kwa mpisa batunaba na kumuno nyako ilimu ya wali uomu kubamanya abanine abayizi ba imamu maliki ya gama taalamtu minhu al khulq 20 sana wa akhatu anhu al ilma sanatayin omu kubayizi abanina abasu makimami maliki ya gama nti namuiga ko mpisa emyaka makumyaka abalaba gamba ya muiga ko mpisa emyaka kumina munana wa akhada anhu ililma sanatayin ebya ilimu ya musuma ko ilimu emyaka ebiri joka ni uru aliro ya sinze bitabe binene ebya amanyi kumazhabu ga imam maliki ninge emyaka kumina munana jona amuiga ko buyizi ki mpisa miaka ebiri natandika kusoma ilimu kati nzize kusoma ilimu ninga uli abira naye atambula naye asura naye ninga nchayiga mpisa za ima deno luvanyuma nage na kubya ilimu kuba ilimu tesobola kutula ku chombo kichamu ilimu tetula ku mutima mufu okuyina hawa la kati twali bulayi mtaina kuwa kanyamu walimu we mwalimu tayina kusika mugwa na talib ilmi nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ga hadithu ya abi huraira ilmu sahihain bukhari na muslim yaganta da'uni ma taraktukum bannangi mundeke chembanga mbalekedde mukireke inma halaka man kana qablakum bi su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim echazikiriza baba soka kuyitiriza kubuzanga na kwaukana kubannabbi babwe chembanga mbalekedde mukireke namwe yorani aya mu qur'an يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبدى لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبدى لكم أفى الله عنكم بنيت مبوزان جيبين تون أمني وبقى بشجا مسولو كبوزي كنو قال الله بداش أبارك الدي أبارك أكبارك الدي مواكو نمكبوز الله ناقي وكاما تيكا مكاكاري Ilaba sahaba bati yangu kubuza wali nabi. Bafu nangu msaji avude mcharu. Nga bamu gulija no mugulija. Nga bamu wechi tambala genu tubulize. Kubaba nacharu. Bubaba badawi. Mbutu bama nyebi. Nga nabi chino. Nechino. Nechino chimbulile. Katiba sahaba bati yangu msaji avude mcharu. Dama izi no mbiza wali. Genu tubulize nekano. Kwade chitambala chino. Tubuze chichibuso. Nga bubaba bayi wawu yi mobili. Nabi chino chini chiti ya. Allah gamba chuan. Mbutu bama nyebi. Neheba nubali bati yao. Kubuza nga nabi bulichinto. Abati ya hadisi. Batu mubuza. Bulichimbata. Kati Allah nabi sallallahu alayhi wa sallam chemba mbali kedi. Nagati fa idha na haitu kumanshai. Mwembako chemba ziza. Fajitanibuhu. Esho mche wali. Wa idha amartu kumbi amri. Ati mwembako echi intu chemba lagide. Fatu minhum mastatatu. Mukole okusinzira kubusobozi wamu. Chemba lagide. Mukole okusinzira kubusobozi. Ati chemba ganyi. Esho chomu chileke. Nurecho okuyitiriza okubuuza nechi omuyizi sikudda okusika muguwa nachi na mwalimu kino nga tochogedde kino wali badde ochogera kino wali badde ochogera sheikh nze ndaba kino la omuyizi la yambagi li talib alilm ay yuqaddima ra'yahu bayna yaday muallimihi kulembeze ndaba ye wali mwalimu ne baba yine ndaba nga alaba nunji etia sajiwa wali mwalimu akira mboze mara ayukum fi hada sheikh kino badde ochirabo Osobola kuba wina ra'i joina ne nga sheikh ajina ko akuwali nyinji nyo ni rududu nyinji nyo za osobola kuddamu ra'i joina nga yinsonga bashagirese obanga alaba mu kitama abwa najogera yo ra'i jo yagala egenda kuzikiriza bana abali wano nga sheikh ajisirikide ate gwoji ogireta ebyo nabyonna mpisa ezigwana twali bulilmi ayatakhallaka biha
مع معلمه. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.